Yabantu abatagala kukola abantu abalolisa mukubba mukufuna ebyobwerere era tujja kuba tufuddemu nga getuzeemu ne babana atuwa federo nga tulina abantu abalooza nti kanyo mwenge kasita kabaka gyali atudde ku Namulondo ne babana atuwa federo abantu endowooza zaabwe nga tezikyuse omusajja yali awo kusa kugundi ku Constitution Square site gundi eyo site square sawa tano atamidde bamubuzi chukumi sumu ingi mleke nenywele kasitaka waka mluviri mwari nda tuina abantu abalooza nebana atuwa federal tujja kuswalira bwerere so ba leaders mwogereko mbulamu bw'abantu mubeko seminars amasomo rallies mukora nga mugenda kwogerera bavubuka simu 7 yeka si term limit sizo ka si federal yoka generation yetayagala kola egenda kuzaala obuzibu mu ggwanga muno so nina wano omu ku bantu betayinza kuleka amabega bwe tuba twogera ku kibuga kibuga banaffe batandise kiteekerateekera naye njagala tubitwalire wamu enkyukakyuka eno ejja eneeyamba abavubuka baffe bagenda kubeera wa mu nteekateeka KCCA gyeyagala okuleeta abantu ebere nga bakolera mu bifo ebiri gazetted ebirambikiddwa abavubuka baffe mu nteekateeka eyo bagenda kubeera wa position yaabwe then ekigambo ekyokunyikiza okukola obujjumbize okukola njagala tubigatte omukulu kansala ali wano lukoda azite ne bamatira nti yes singa abaako wasobola okwogerera mu bulamu bw'abantu bw'abavubuka ayinza okubaako kyasobola okukyusa kyenvudde nga nti kamuleeta olwaleero ayogereko eri abantu baffe naddala ku nsonga ezebbiri abavubuka abaffe okukola ate n'enkyukakyuka n'enteekateeka site kanso gyereeta abavubuka abaffe bali luddawa bagenda kubeera wa position yaabwe yeeruwa okutaataaganyizibwa kugenda bbali kawa kansala lukoda buza kubatuuliriza okusookera ddala njagala okwebaza mwena bana Kampala ne bannayuganda mwena batuuliriza bwana masajja mivule okusookera ddala njagala okwebaza management ya radio Kaboozi waliwo radio nyingi ezitandise waliwo radio nyingi ezaasookawo nga n'akaboozi tekannaba naye ziremeddwa okubaako gye zituuka ng'abantu tebaziwulira katusubye nti ate ffe kituwa advantage Akaboozi nze entambula Uganda eno boda ku boda nga tugezaako okunoonya ebyokukola naye buli gy'otuuka osanga radio Kaboozi ekyusa bukyusa nova ku 87 kanoonyeze 8 87 kanoonyeze gundi 9 naye nga ogifuna era bino bye mugenda mututegeeza nti bwetukateeka ku 10 gundi mwongere okubitegeeza abantu radio ekasuka wala nnyo ekyo kyavunaanyizibwa kituyamba okulaga nti nno omuntu eyatandika radio eno alina vision ate ayagala kyakola ekikisinga obukulu ekyokubiri njagala okungubagira mukadde waffe ekyokulabirako kya Uganda etoki ya Uganda omukulu omugenzi James Mulwana eyatufuddeko n'aziikibwa naye era omutwe gwa leero tuguteeke nnyo ku mukadde waffe enteekateeka n'eddaamire nga bwe lyafaanana bw'otunuulira eddaamire nga bwe lyafaanaanye ate n'okwebaza mukyala we maama waffe okutegeeza abakungu bagazi nti kino kiyagamba ate mukikole nga bwe yakigamba egamba nti nze bwe nfa banziikirewo bwekiba kisoboka ne kuwa lwennyini lwenfudde banziike bwekiba nga mufunyemu obuzibu nga nfudde nti munziike enkeera ate bwe mugenda okunziika saagala kuddawo okufumba bijjulu bya mmere bafumbe emmere y'abantu abasobola okulyaly akawuka tuno bagende omusika bamulage kuulu anziise alabe omusika wange saagala byakudda mulumbe kujja kukola bivulu omuntu ataziika abana baganda kibaga nti mmere yalume n'ataziika alya aa omuntu azze okuziika ye muntu gwenjagalatege alaba ani anziridde mubigere ebyange ekino kyakoleddwa ebimuli abantu bagenda bagule muli bateke kesi yange bibuli nga tebakya nakutegeera kino kya mivule ebi tibina makulu ne abantu abo abitibwa mu ggwanga ekya Ssaabasajja bakireete ekya president bakireete ekya Buganda bakireete nekya ebi byebimuli byakkiriza naga nti babitekeko banziike mangu abantu bavo bagende ku mirimu gyabwe ne kampuni zange zitandika okukola kubanga nazikozi nzirekedde bana Uganda kubasaavinga ziddemu zikole amatatu agatunze ejofa batunda abalina obuduka obukola emirimu nitwatunze amata ga Mulwana agagesa nowaliwo gayinge tugatunze yagamba nti ye bw'agenda mu kkanisa olumala okusaba bw'ati agenda mu bizinesi zekkola
tuatunza amatage nwa utu gatunda chitegeza achi nti waluo etochi jaba damuli size guanga lino jitusino kusigalanga tugoberera nukuwa wagumi inkiriza singotu ni miaka jiafuni yako sente bwakula gabi ya itamu omuntu wainzo kubula lio nga inemi yaka asatu mwetano nga inemi yaka nakaronatia kusamu guanga lino ne Afrika wano kutuwali ya wamu tugende maso na vyo tufunende wa mruwana wa balavanji katika lio ya gambi nito wainzo obuta mutuka ne wachi ligeza ko koso wala kona okuba kucho mukopedako era okay. Abamu tuwa mukopedeko ya tulina bitugendo ukwano kulanga tukako okubanga tulibagu minkiriza ya wandi kebintu vye biyaita moku soro kutuka chie okufuka chie afuka njaga loku ugeda kuchigambo cha amasanyalaze amasanyalaze lielimu kukubo eliyamba abantu kula kwana okuba mbele jibarimu kuda kumbere ndala amasanyalaze chabugunjufu amasanyalaze wegatari tusobola kusanga ombeera ya gaza bantu abantu babiranga abali mu nsiko nina olumu nalinzi jana abana nga tuva London munyonyi bana ba mukwano gwange ne tuba tulani nga kisawe entebe abana ni bagamba uya igoyi uya hugo tulani uya lani nginda bush nga tibale batala zaka wansi kwange bisai bile bila bila bwe katenge sai ke ifere ke London bubo nani nga oba kugamba olabira ba mayiro mekaka temona kutuka kulani nga nota niko kutegera nti muli mu kibuga entebe airport eri mu nzikiza twagala abantu bafaba kula ku civil aviation aviation authority batuyambe nga basoroza sente nyingi kumbuli moro ke yingira ku buli kimucho na batekeke etala ku kisawe kya fe ekyo fe kibirika amatala agala agaka abantu abalani nga mu Uganda okujokola mu lobokola ki bale mekutianga bachali ali kuchisawe ebizwe bila wakiri wabisange eno jibazi ni kuchisawe kwenyini abantu kwa nani kukutia na yama nyani tuze munsi eri munsiko era yuko kubanga teri mubantu olwenzi kizebira onge nyonye raninga na ye amasanyalaze gano ngano kukasa sana tegana wa kusaa sana nuku vako tunawa kuchuwa ngansonga goge nyini gasoboka amasanyalaze bwana masaje mivule olwali oli e unit ya masanyalaze eri kusiringi lukaga plus 600 plus nolooza omuntu atanisa kakolyo ka katontono omvuka kutugamba age nakole emirimu bwabanga jiwako singi lukaga plus ku unit yemu bila byagenda okola age nabyo tuna center mek ebintu byonna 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 okubanga biri ku beje biri ko olwalero kagabere gano matago omugenzi mu Rwanda kagabere kicho nacho nacho okosa babuli kyokosa chonna ekiva mu factory kiri made up by power pawa masanyalaze ni ya masanyalaze sende zibaga jako okusobola okukola bitufuna kirese problem nti emiwendo je bintu nyala jiri nyegi singa lwa masanyalaze abantu abalina bu business obutono abalina obuduka abalina bu fridge abalina buli kimuto na tibacha asobola kukola omwezi gumu njaga okutegeza nga kuwa example eyange zinaka supermarket neka supermarket kange kakozesa e fridge satu nobuntu obwala butono netala aletala tuzijjake emisana ekirwezo omuna tuzijjako netuleka yo netuleka koze wabweru zokka na yebu ulibiru lwejja mbera mitwala 358 ninenda le nene jetuli muni banange buliwe biru lwejja ebera mitwala 5 nkaga tugezeza ku kisobola ne rugamba nti mujeke tala fridge tuzileka tuzileka ko nezo sulako kumatanu tuzijjako tulabenga emisana wona wona fridge tuzibira tuzizako olweguro tulabenga tukekeleza na ye amasanyalaze gasigala chechimu kankwe sunari yemu ngena kuzo omwezi papula za ngena kuzo wandegeza chiro singena kuzo omwezi kumi na lumu omwezi kwa kumi na hiviri na yasule mituwa la habidi wandegea ni mangama nina negative ya mituwa la muenda mukenda nzimba banja unakatemba deo joku ne chili kuliko dinyo ni mangama nti muli babi ena kuzo omwezi jonga kumi na tano omwezi guno na genzi ni nyongere ya mituwa la kumi ni mangama ni kati tusika tukubwa nye mituwa la kumi na mukaga ni mampa biru ni mbage kumi na mukaga ni ngama oke iso kene njira ni njireka kuduka ni ngama njazireta na bade ndia uni baga salako ni mbage hati musaze kwa gaji tukubwa nye mituwa la sato mwe tano ni mbage hati chivude kuchi ntikati zilizo badola wa zituwa gama ati zaali za kwa kumi na hibiri ata zaali za kwa kumi na gumu ata za kumi na gumu zaali za kwa kumi nima gamba te impopula zo nazi nina zinda gabo li mwezu kwenza surida nti wali wa mistake umanyibu ujano sa sura nga netu wakateri iku tiru kuteke lako balance wala nga balance ulo ngurade kata nikana 0000 umanyati bite gire kisebu uonji ne tutudamu ya tubiwe tegeza fwe ntukuwa chetu agala ate wetu lemeri ya tutebeleza okusinja kungejuwa doja osa sura mubuli emabege mezi nga mukaga netu sinzi loke ndu gamba ndo uzaniguno elai nakubanga yako se zagano enkola teso wala kubela mugwanga nolooza antamatuba nizo kulakulani simba kakati yao kamkuyambiko omwako guwede okuvira dala mu mwezi ogwo kubiri 2012 nga nzija nsasula amasanyalaze nga bangamba nti gobanja emitwalo etaano gobanja ebiri tukubanja esatu ne nsasula kumi
ni manja yo musambu bwe tutu ukao mu Oktoba ni basa la kama sanyalazi nganinari siti eyo mwezi kwa September definitely gamba banje mitwalo musambu ichichamba deka kakati September mabanja musambu oguda ko Oktoba nibaga salako nibande tira biru nga mabanja mitwalo asatu definitely kakati nziru kemi sindo kugendo kuyomba na abantu bano nemba gama nti omwezo gwede mwanga maze babanja siti yino yino yamwe nzemba banje mitwalo yes, musambu yes ama sanyala ze bagasazeeko nima gama nti tusonyiwe omanyi computer za feze wade zili na muo uzibu tetu inza gaga walanga tulimu society fana kwe never tetusabola never atecho kubiri bali very arrogant wali mwemba mita Nelson awe wande gea alinganga alimu ofisi ya maje utu na wasirikali jomu koti nga bawe samu nabwe ngula habari kam ngula naba ntunga bali ya wabacha atinga ne ama ntunga bagi zako okuwa gono msaje yata bali ya bantu ne inga maje tigafayo nga ugano wenye chitufe chalu ngula habari kam ne ye omuntu wakola masanyalaze umusanganga alinganga oba minister wa defense ngataya gana kule vyo yogira kataya gana kumanya gwani mzena sanga yo mchala you understand o mchala tuamu kubile simu nganchari waka nagati ali kaba kwa nimi ni mjabe kwa yes. City zizi no nzirina na basa sude nzemba banja kakati gweja angweno awalike wa soke waga jeko walike wa soke negwe ogamba wa soke waga jeko manyevi famu nyumba mune baje ama sanyalaze bwetotu ukawali kwa ofisi omuchala talina bisera biogera nawe taina tabirina teba tumanyi tuliba masikini definitely aya teba agaro omunyo nyore wabla ichi yako ze it is the final nze tebaka explanation that echo chibali echo chiri final added extra bangambi ntubato li satisfied genda ojakudda moku motu kulago mukuru wa Nelson yabadali ali mu fielding atalimu ademo okunyonyole naye ngande se bata demo ice cream wa mitwala asatu mu fridge amaratuma zo gatika mu fridge buli timu chitekedwamu nakute mitwala asatu mu kaga neri connection ifi ne sasula nengena nibanziriza kama sanyalaze bobo yagala ojakumawo tukunyonyole bulunyi neso ko yasatu kutoka kuzeko bora yaso atuge na gazi yako kali chiri joli ofiro ebili mu fridge olemekola bivunde byo nabyo noneke ku kazi mu fridge zife bobo sasula odeola bobo nacho no utasa ninga chotitiru kuwange miundi junaje tufunye obu zibobo tewali ya liafu nye na haba wangula boba sigalanga ya haba wangude na liye Kenya soko kwenye kunga tunabako gira Kenya kama tumalivize wano betu maroko basa sura mbawade sende zawe mitwala asatu ngaba gamba tugenda kubate geza wa kuzeko ngaziwe risawa muenda ngaziwe risawa kumi tebatu zako bubu kerencha nga tukube simu banangi mutu zeko reconnection for wajisa sude na yee bawizo kutajisa sula kwa wami tuwaro gabu asatu ne faini ya reconnection fee mkwalo gumu something kwa mkwalo gumu na chitundu mkwalo gumu zangago waka kagabitano nenga gulimu tuwaro ne sentence mwa na risite bampa risite bili reconnection fee nezili nazile za umeme yes nemba kubira uyo mchala tukena kupiko lako bagenda tukena baga amba walu wabali mfirudie yo tuamaro mwezi mulamba nga tibata deko ye umeme ya Uganda eno bwenda laba angabali bata ambula tambula wa mchalo kumuti bali nyali nye miti ne baga antipanangi mwete mtu sasira ni mtu zako otulila abasajja nembala gali tibateka kukumuti gama anti emita zafe utuwa bila angana zumu maduka gafe mnyumba zafe nadalafa wako liya mu trading centers butuwa na zumu maduka gafe tuba masanyarazi katuneba gamba katuzijemu zona tuzeka mchiboksi waweru mchiboksi basu ulo controlling nibazi jamu maduka gwanda gwanda bageza distance ya mita anga kumikumi nibazi jamu nibazi kuloboksi gwa chuma nibazi teka wako mutugwa masanyarazi gwawe nibazi hako ukufuro gunene nyo gweka na mutugwa kayana nibazi dayo joba zemu boxi ya feyo ni basumula niwa gamba mwaku watamu mita zafi tebasa anze kufuru menye tebasa anze chintucho na nienga ebisumuzi wazi na yoni wagule kufuru ya wenegula niwa tukambia niwa gamba mwazi kuwata mita zafi tuinu obizu na muwano mwaku watamu mita zafi nituwa gamba waliwe chizi wechigude mguanga mati chibata na wakumanya bwema anga